See Abdu. I can see Namiro Sarah is watching. I can see Lizard Coffee, you're watching. I can see Carol, you're watching from. I can see Carol, you're watching from Stockholm, Sweden, precisely Hammarby Sjöstad. I can see Carol, you're watching again from Malmö. Carol Tandire Kare. Yo, me don't want to say your large job. MC Richie to the one that unu here. Chakabinye MC Ricardo, chamanya, manyi garabe musuti ya, obadota, muganda wanga, tegu Christmas on Gubia Nyaka Vulasta, Obadonye did denyo. So tell a friend to tell a friend the general himself me there live. So they must forward no. To the video single Kowanga and two to wake to together. Yeah. Kalunji Maraks watching from Katwe, Dubai. Katwe, Uganda, Dubai. Adiwala links. Sick. Kalunji Maraks. Kalunji Maraks, you're watching from Katwe. Tell a friend to tell a friend we there. Great things to John. The whole alien. Awo nawo nakutawo. Bichibyo nabe Boston. Mwa to dead that the whole links. Mwena bagala nyo. Oh. Merry Christmas to the whole away, you know. Yeah, dog. Yeah, man. Shatter links them. I'm Sirika, the one you mean your last time, Kulabengo, Mganda. Itamundo tanike video because we have no time. You know, Kumabla Kusekukura, we didn't fully ban you. Yeah. Tell a friend to tell a friend. Alwa gambi abanubi wa commenting ako page. Yabundengo wabira konga wa commenting. The sima ibe wa commenting wa ibe posti leka sabaje wangi. Zemba kuchitufu. Tuweda kogera kukakesa page ya kakensa togele ku Bishop Cipriano. Togele ku show ya Bobby Wine. Kwenda kugenda ku buli muntu yenna so kigenda kubera kyaka bimedi magame mbompe mola nyage na kunzija ko simanye Facebook. Tosobola yanga. Bino sibi akuzimbe amebiri atenne ebiringa gyozimbe ja glucose. Kaya ula kadokola balasta inzo kanyo mereyo kubasika wagufu ne bulwa mukaya ula kakalu temulimo ka protein na kakakalu adi Allah. A lot of people watching right now. Tell a friend to tell a friend the general name. There live. And to crash the bomb crack Museveni. No man enough na hanging too. Sagara gune ne bere kumping and kashka na fnene na fire na man. Bere on ko sagwa binzo jingiram. Bana babe tukula fete tolena bodde bawe kale banafu. Kale banafu. Balaba byetu kola fete tolena budde bwawe kale banafu kale banafu yo fide soke avec ne japunetiro kubanga sikasuka mbunye nyo redeem Kaso kenda iwano wengene okwogera ko ngina kwogera ku miramu esatu ngende yenyagala okwogera ko kiri kimu yamuyita bannamu akabantu nga bibiri tandike yitabwisi munno omugambe Christmas bonanza because penga fishat aze tetonyomeze ebyo mwate simanyi mwate mwetaaga mumbu simanyi mwate mbo omuntu mbumpe mula buli gwensanze muganda wange buli gwensanze n'ennyoko nyamulisa amasitera kyojja kunkola that I can tell you brother buli gwensanze gwempe mula yeah kikulume wamma mujje kakati ntandise omukisa guno ne video eno ngamba nti nakatambika endaba ka Cipriano Lwanga
Baganda bange mwenna banekaseko mbagala nnyo ng'oli Dubai, oli Tokyo, oli German, Saudi Arabia, Croatia, Diwolalian, Tanzania, Namibia, wonna gy'osinzira okubanga ondonjo tabo. Sinasooka bagamba nti no RIP. Manye ebikujjuko si bingi nnyo Uganda ng'ebyali edda ku Christmas mugende muzina. So manye nofa uno muli waka mutudde. So muli emmere n'ab'eŋŋanda. Mutayarisiza eggobe kugamba eddigobe kibadde kya waka leero. So Christmas yajjamu pandemic. Naye however muli waka kirungi kisinga okuba ekyenkizo mu kino nti mukyali balamu era tubeetaaga mukalo okubanga okasuula okawenya omusajja gwe bayitaani kwego omusajja gwe bayita Bobby Wine kwa olonda Bobby Wine kino kiba kiwedde. So tulina essanyu ly'amaanyi nti nno weewaawo tutuse ku lunaku luno abamu bafudde the likes of Muzaata tufiddwa Bakano Kasirye Gwanga man Haji Kalisa abantu bafudde mwana bebitsina babitibwa bokka n'abantu ba bulijjo basesebwe se bawedde wano we don't know kuba omaka tegunda gwa waliwo n'abagenda okufa tonight abagenda okufencha bagenda okufa the next day so abantu bakyafa. So we have to be grateful at least kuba wadde tusobodde genda mbikujjuko ng'ebya Christmas ng'embeera weebeera bulijjo naye tusobodde okubeera nga tuli balamu tukyebalize Mukama n'okubeera tusobola okubeera ntugenda kulaba Uganda empya Mukama kyatuwanzeeko edduso kyankizo nnyo kuba bannaffe abasinga bakivuddemu ate tugenda kunyigira Mukama okuba abantu abatutte olw'ensonga Mukama yagaba takeerewa tasobola mugamba nti ate biki munnange yage fena lekkubo. So mwina baganda bange abasobodde okubeera nga musobola okunda batudde nga ya live and kicking mbagala nnyo mwina baganda bange abakyali abalamu politics nga muwesimbyemu mbagala nnyo ddala abakyala nze abakyala guno omwaka mwana munsanyusiza because yona nze omukazi bana Uganda binda by'abakyala abasinga today ndi so happy because at the end of the day guno omwaka mulaze abakyala nti abakyala benyigide mu politics obalaga mukanga bya kisiru ekimunyigiriza zaakyo ogesa abakazi mwenyize nnyo mu politics guno omwaka ekyo nze kindaze nnyo nti ate mmanyi omwagala kuba ebyalinga by'edda politics wa kisajja can right now you know what you want era muyimbya ne mugamba no enough is enough. Tugumikirize ekibala. We want to keep the dictator old. We want a new generational leader. Twetaaga omuntu atu inspiring. Twetaaga omuntu tulabinga akola. Somebody rich azenga ina kubugaga bitaze kubagwanga. You understand? Someone who's willing to risk his wealth. Naja nabeera nga asobola okubanga atufuga. That's one answer. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. So EMA ndabye video omusajja gwe bayita simanyi Cipriano Lwanga. The block club bishop here. Agenze nakola video. But nageze magamba Museveni bakozesa first of all Museveni has never sought for someone who's smart. It's on record. Nchidamu Museveni tanonyanga ko muntu mogezi namuwa mulimo bana mukozesa. First of all Museveni ayina pira zako ayina gundi zako za elements zenga za ayina gundi kwatambulira emere steps zako sanga agenda okuscoutinga abantu. Anonyeza that the most dense individual gwateka ku moto nziramu enyale mu recruiting omuntu ngali totally dense. Totally dense. Nti gwe bajja kugamba nti eno Suwani oyogere ekyo naye nga ddala eno Suwani. Museveni anoonya omuntu atalina magezi mu nsi muno gwakozesa kuba bonna tebalina magezi. Temuli muntu ondabagambe nti Kabuye Boston yabagamba nti omuwagizi wa NUP wa Bobby Wine asinga akabondo ka NRM mu kiko. Omuwagizi wa NUP omubwati asobola okulizoninga okusinga omuntu wa NRM. Abo kabondo ka NRM g'abantu 15. Museveni anoonya omuntu omusiru. So abantu abasinga mwerabira nti nno mwina ko mubadde nga mwina abagoberezi nga abagoberera nene mwerabira nti Museveni yajja kuonona buli institution yo najo ko bali malewo bamaseka abakubi n'abamaloka kana se atugumbudde bonna bamuzaata abakubi obutwa abasi abamazeewo mwana Museveni atugumbudde buli sector yo nagenza tambu buli muntu w'amaanyi agenza amota abasiramu abatidde ddala omusajja gwe badde musinga okwagala. Tell me today if you're a Muslim general muntu kigombadde musinga okwagala ku nsi kuno kuleka Muzaata. Give me any controversial seka abadde ku dunia kuno okuseka Sheikh Muzaata yakafa. Tell me some mumpe example. Mumpe yo seko omwa baddo wenkizo mu Uganda ngo yafude. There will never be any other sheikh. Bonna basheka bonna sheka mpale wa bamita kiti. Tewali sheka leero agenda kubeera wankizi nga Muzaata. Kitegeeza obusiraamu baabo kuba nnyo. Museveni abukuba nnyo. Namukuba empiso y'obutwa namutta. Kati institution akute yabafa abakatuliki kati Cipriano Lwanga nkulaberero ng'osoma Bible nga weekaabya obuziga gwe wante okabya obuziga n'ogamba mbo simanye ebintu wasoma bisome general man guno omujiji guli smart nyo toyina gwenza kufuulinga twakugamba ebintu bye tukugamba bobo isobola okubeera oneka office ko kwata omuntu noteka wakabbo nobabba mu sente nti ebirabo abantu baba bikumala okubeera ng'osobola okugula muzanda we yazo okulyaza amaanya gula bupoloti nga gwe faaza tobadde bobi nebo owuliranga ekituti NRM ekonkonye ku mulyango egenda kukukyaya ng'okimanye ebbanga ly'omala mu seminaaliyo ng'osoma okubeera Bishop Museveni ayinoonye kaliyayo n'agyokkuba yonna wansi n'egenda wansi.
Nakulabeka tati wafukire ddala mu ssiru wakabe n'amaziga n'ogamba mbonze. This is what we tell you. Museveni is fighting social media simply because waliwo yagambye ku TV. Waliwo omuntu ajagambye mbu yaliwo yakugambye ku TV. Waliwo yemidde ku radio na criticizing Cipriano. Na Yesu wakugambye mbu ekiri ku social media. N'omulema akama. Niwita nko kwekabya amaziga na wide wekabya mbu simanyi go okulira akabondo ka gundi mbu simanyi ere kyakabiza mbu ere kyakabiza mbu simanyi mu wabadde osoma bisome. Brother man, this is reality general. Guinzo kwa domukana kawanyi wanya kagamba nti okwate base yosobola okujja nenyo utter nonsense out this generation man. You are idiot man. Guno mulembe gukoye nnyo mwana yimbe oli managambe simanyi emitima gyakalu but twali bwe tutifena. I am all living examples in Akulia Musendi Javia Reserve Parish, man. The Catholics brought me up. I'm a church boy. Gumanyi we mpuli yanga nkwambalanga nyambala omusajja omukatoliki nga gwe Archbishop. Naye mwana tafe twazalibwa kubeera zitulaba mwana. Omuntu nga gwenyinza ogamba nti nakwesimisa ndi yakade kona okubeera Archbishop kwa era nje natambuliramu nkulaba nga we mwana weebuza amagezi okutta omubaasa okutta ebisawo by'essente kati leero okomyewo buno ozikiza akaliro nno muganda tekasobola kuzikira kubala sita Museveni kyakuweesa sente sikugagala kuba kimanyi osobola okugagawala Archbishop simusobola okugagawala kuba muntu mugamba abapasite basina amayumba n'abafaza bulina amabaluwa amabaasa gemukuba abantu abagoberezi mmwe buli Sunday chache zinamu muli bagaga all spiritual societies muli bagaga Museveni akimanyi naye yagadde kuba bukobe kye bayita kanisa y'abakatoliki nga gwagirengeza mu kya musabalabirizi n'agikuba n'agimalawo era agikube n'agiteeka ku ttaka kati bakuzukuse ne bagamba sente okute ya kisirani naye nga yakyagadde ku marketing eno mu mawulire owulire endigazo ezikujja bwezikaaba owulire endigazo ezigamba faza gokikoze owulire endigazo ezigamba faza bishop obadde ki kati wamaze kukiwula ningo obudde bugenze ebbaluwa ogifunye ekyo Museveni kyakola akuwe sente wanagamba it will be okay omuliro oguwulira luvannyuma nnyo. Why do you think abatalina kaliye basinza okufuna mu Museveni bano baseme ba socialite na bavera Sweden sina bula n'enkuba ate nabo tebafunye because Museveni akimanyi tebalina abagoberezi talina abagoberezi bobanga abagoberezi alina kubajja wano n'oyogera bino n'owanda endusu n'okola biki ng'obosubira bajja wano Museveni tasobola kuwa kikome kya n'ekimu kuba ate amanyi waliwo bagenerali batugenda kugenda offe bali mu kulwanisa we have no price tags era ensonga kibataza okuwanisa zipage waliwo abaaliko nga balina bu page naye wewawo Museveni yabagula abamanyi nti no baliko price tag ng'ebisati bya HM bibeerako ka board nti oyo wa mitwalo ebiri egya dola nti oyo milioni 2 oyo kuzimbya mamwe kayumba Masaka nga kyakiwedde Museveni bonna bw'ababulya akulaba bulabi n'amanya embeera gy'oli mu currently n'amanya bwe nkwongerako kano ne Wamosolo omwegaana so bino byonna ebintu Museveni abadde abiraba. However mulimu bagenerali rabe muli aba page bali muzitwala bazisangudde bagenerali we not going nowhere we here mpaka otunavaamu enjala but we are still here to the last drop for Facebook to branding akuvadanga na politics bwe wonta najja when some of you madanga mukamuli mose omwana you've been followers in denial and by default you will forever be pengezi fans forever nchiddamu because of you oba because of me yensonga kirero we muli am I energy that because of me timwalina okusembera ensi balabe ne mukimanyira wenzija bwe mubeera nsobola obbasiikiriza ekyo mukimanyi Museveni nakuteekako sente nsobola okusiikiriza you know this Museveni nakuteekako sente kakensa najjaawo era akusiikiriza you know this energy god tebakulya sente kikakensa ye media establishing na media lupapula lukuba ne new vision akola research nalukuba naye nga asinzidde ku Facebook yeekolere gundi lyeddala kakensa afuna research nakole gulire nga nemba gundi abukedde tenalifuna oyo kwa government emumanyi Museveni webaka akimanyi kakensa exists kakensa media is not someone no mugundi nti waliwo yamukola katika kubuze gwani yakola kakensa oyinza okumumba gwifa government gwoleta kakensa n'omulage gwanga gwa muleta kikyakulumira ddala nnyo gwayina endowooza yerowooza nti kakensa aliwo wano wanso bitaliwo lwanso that's why Bobi Wine agala nnyo kakensa kichakuluma nnyo kikulemye okutegeera nti no bino ebintu biri mu credibility n'obumanyi ojja kuwozaale awe mula ne Bobi Wine anakyalaba muwemuzi si musiriza nti an idiot tazenga awe mula buli ddakiika alina byayogera kati bwe kikulumya omutwe ng'ogamba page keeveyo but let me tell you this and let me tell you this ovanga kuba bloga ga Bobi Wine tabawa sente
Ninga baganyo bega tako. You have nothing else to do. Temwina alternative na kuja ko kuzijjawo. Ate kino nkibabuulira. You just deleting a Facebook page. Character zikyaliwo. Nzekera ku machoga ameka kesa mu mojemo kidini. Jamanya musajja wange ageze kunjja kwetaga omusajja mu transplanting. Bikoze bitya. Awo nja kumanya muganda mu mazemu. Kera ku machoga ambe pengi bamusazeemu akataago. But if Penge is still alive, even if you take away this blood clot pH, then I feel a Penge vibes, yali mu page yali mbinyo. Government in age once I get a contact. City one. So mugana yito de yonga gusimanya apo kamenge bloga mboli wa mwembera yegamba. Nze nkubuziza nze mbuzani yankola. Gwaliya jana gwa matimba na Penge. Nze ntimanyi mwenna bamatako Museveni bakozesa mwenna abawunya amatako you are cheap as fuck. Echo muchimanyi bulungi njo nti we here not by mistake. Nze follow why na comment ngalo soloita mu page ne ndandika gukubochera straight gukubocha. Ne we are here. Era nzikagamba abantu bujazimba page yaka kenseddewo. Neno ne mujitwala tujatandika ebyala. Ne paka ga 14 wedde. Tetujja kusirika. Bobango omanyi wayita wange okulaga. Nze ne nkulaga. Toyina kyoyinza gamba dunia. You a fool, brother. Wali musiru nyo kuwagezako ne bigana pake waje wali generator n'ofuna omuliro. Toyina kyoyinza kungamba. Ugina kungamba ki? Nze look up to people like Kakensa. Sigali akola tikuzotaka babya amaanyi. Batutonanga tuli abantu banjawulo. Kakensa muwandiisi nze ndi mwogezi wekibadde kizize kibeere emyaka 10. The respect for this gentleman is at supremacy. Ochege tojja kuva buvyeri gwe just organizing gwe just because you're full of hate. Netu kuteka mutesi wali neka kensera bintu byeraga bwera zinti waliwo erechiraga ati ndo oli bloga just myaka ebi mwaka gumwe ebiri bitoga kakensa ali walo lwansobi utya utya nze kastoba nga wajja wange ofuna amasanyalaze okyalimba you will forever be a fan. Kino nkyekubulira buli woli manya nti Penge exist nze olwo n'abantu benjogera ddala gamba nyoma nti Museveni wali bayira nga bulamu bwammwe abukyusizza nze Museveni walikira abantu abamu kumwe babloga bannange nedibanga nsigadde bloga bisati ne Kakensa waliwo abantu ffe betumanyi nga Museveni bwalikyusa life yo you will forever be in Kamoli ng'ogoberera Penge ne Kakensa lwaki tosobola kubeera ennyo comfort zone ng'omanyi we exist. It is impossible. How? Ensi ez'okubuuza gwe netabuuza nze beerawo zijengula bwosiikusiikirize. General when name tap the ground. Mwe no mukisa mwesola kujja Uganda. Mbasiikiriza in just no time. Ne wali we muli nkimanyi kati mule. Ova ku blog close anti yamalaga ne wakazi zose za zina. Nenga gwati ali bulaya. Nenga blog. Nze nkusiikiriza mu buli mbeera. My status alone ekusiikiriza ni wobo osiba wa Museveni, osiba wa Sodo, erinnya Penge licha kusiikiriza mpaka bolifa. Ne bali kwongera ko sente. Ne bali kwongera koki ne ulitamba n'abakungu ba government benkana wa erinnya Penge liri kusiikiriza obulamu bwo bwonna paka woli uliranga ofa era wetuge era wetu kubanze we nali ntandika kino ekintu saakulowooza akule namanya nti walina okujja nkwe art kati ze mpulidde bubi nnyo Ashibaga Katongo ogamba Kakensa nti akuwe ssente Ashiman Kakensa talina kintu kyali akukoze nnyo okulaga okusobola okukulagala Kakensa wakuja kuposewo ku birthday omwana Ashibaga Kato. Nze tubadde nnyo bakawboy nnyo gwa Ashibaga Kato. Kimanyi twaye mu kampu za njawulo nnyo nga tukubagana. Nga nze mpagiro gwo musesengule kubayita ku bebe kulo ya munyu wa matako. Bayide nali mpagiro munyu wa matako akuwagira mu president wange. Basiki wuwe nga tukola ebintu byaffe nenga twekuba abyekiyaye nezero zozo wanda beyani wankubako kukona emyaka ejiba n'etaano nga sikuddangamu. Sakuddamu because by then nali sisitwa yimbuno naye kimanyi nti bwoli but nalaba nga tuli mu legend. However, okoze ebintu byozokoze nojango you establish yourself as a mega blogger netukone respect. Nzara Rastaman. I remember once yakone ka video ngamba Rastaman nsindikira ku mazalibwa gange nenga kula ka video ngakwagaliza amazalibwa. I remember that day nagenda kumbana bange nesoka nyimye je nalinda gane kulya ka video. Ashibaga Kato I remember wampa kone ku mulimu kwa oba nompa yero kusendeza omusajja amuyita simanyani ngagala mulangire. Oba nompa n'obulimu nompa send. That's what they call brotherhood, brother. Ne wacho mufukazi beast man nti Museveni akuwe sente notuka nokubera nti banno bo badde mukola omulimu gwe gumu you want them dead mwagala babere nga bafa bavaawo kino kisinzira Rasta osobola okugenda mu meeting ne bakugamba nti nno tusobola okuba wase ne twetaaga bali oba tosobola bakonvince oba government bino ebintu ebimanyi Rasta bino ebintu government mwene bakwatanga bwe babloga. This is a message. Government
point mwenna gye mugendereyo mu blogger mwenna abuyogeza mwenna bamanyi obusobozi bamwe, how many numbers be musobola okuinfluencinga, for how long have you been doing this thing, for how long have you been a threat to the government, bino byonna Museveni abimanyi. Yensonga kimusangayo obuzibu n'agendayo ng'onosuubirayo ebbaasa n'akugamba man Kakensa muleeti nenga tomanyi muzibu kimanyi bulungi nnyo mulo Kakensa tasobola yatalaafiya ali kusaidia Bobi Wine toteeka obuwanyi mbuze nsobola okumujjawo because Ashibaga kino nkikubuulira Kakensa ne bwavaawo bwene ashikire Kakensa mulina enjawulo z'amaanyi era omulamwa gwawukana still ensejja kkubanja Kakensa Pengene wavaawo nze tuwogera nze naye tusobola okukola bu video bw'okwogera neze character yawukana neyange nnyo however mulimu bafaani bo mulimu abange naye abantu bali kubuuza era penge ne wojjawo gundi bakubona bamendimu abagala okugula amannya ebyo biveeko ebyo mbu erinnya agala digula lwandi zimanyi za mitwalo ebiri egya korona ebyo biveeko bamagezi laba abikola aliwa ali eri akuba ngamiya mikono Twakubye scientific ntujikuba abadde mbakola scientific gundi zimanyi wachi Museveni Museveni zasinga okunsesa kuba Museveni yagamba mbuni wale kyobaita scientific n'agigamba mbu alina scientific election ebikoze bita tujikubye tujimaze Museveni ozoguze ba blogger abo nabakuleetedde fe twasigalawo abantu babiri ndoza nerumbye basatu naye oguze buli gula bali ku internet taate otuuseewo kate waki ozijjawo bujjazireko ziwulire ddagala obeere mu state house emabega okunya entungo owulire Kakensa's reporting things based on facts era abantu abamanyi kyakola bajja kumugoberera njagala obeere mu state house mutu Museveni emabega okuwunyirira entungo omanye nti bagambye Kakensa kubye post beerayo there's a big difference bino betukola ffenna tosobola kuba Lucifer Nosanga omusajja nga ayika jirikeni amaluso naye nga loza sobola kuba Lucifer kino nje kuwera sita n'owuliza abaana baligamba ne daddy oli okola n'oyo omusajja alina ekintu kye yakola bwe tekyawukana daddy bino ebintu byawukana however tosobola okubeerawo ng'abantu kati bw'olireeta ddiiro n'omusajja yakuposti hano ku mazaalibwa ago osaba otya omusajja nti akuwe ssente mu peegi bagikuddeze mbugomanya abagitutte musimanyi mba peegi bagikuddeze rasitama tosobola kufuna ssente mu ngeri siyinza okugaggawaza Kakensa akeera ku makya n'akola Kakensa alina omulimu wano alabirira abantu musawo almost is a nurse Kakensa akola rasitaman tugenda mwe babuza mirimu gyammwe gye mukola site man muyinza okwanjira mwagifulamira rasita bitotandika okukola mwana nze nvuga bimoloka mpe even alasad someone saying moloka simanyi emenya was making fun of me wano nemmeroka emmenye bwe emmenye neze kino nkikubulya twayiga okukola yinsonga ki twamanya nti nno ssente obugagga tusobola okukera ku makya ng'omuntu yenna omulala olaba omulema abeera awo n'asabiriza nemmwe mwe bwasala okutwala emitima gyammwe mugende babatwale naye tosobola kera ku makya n'osaba musajja kasente ke komanyi nti akolerera wano Musajja nansi nti go simanyi mugomanya abagitutte bakuddize pay tekisoboka rastaman Muhammad Nsire kuba investing billions and billions of money batalika Facebook page yatuukawa paka yadde n'abagamba will believe biziye bisajja biziri nsega zaako you cannot nze muntu atasobola kukeera ku makya n'envuluga Kakensa mulimu ba blogger abalinga London abakyala naye nga full of bad mind Minani bade sazo tulingamba nti finga ba veteran tubadde tyo nikoleza ekintu kino tutereza abantu mu blogging tukole kino ekintu tutereza abantu tuigwawe emibiri let's stand out for the truth babere yo bakyuka ya full of bad mind kasta blogger abera mu kino ekintu kyokubeera mbuno nani asinga that is why ze bitu nabigana baleta zibundi wali vamaze buli muntu enda mpulira obusungu omuntu akwata erinnya lya penge mbalite kasimayi mu award nzotanga kyo kungamba mbu the most active blogger obanga ngamba busina kyakola of course active kiba kitegeza evo obeera ku line Era ngamba abafani bange betembiro na sibimanyi nako bisibya award sibyaga nze seetaaga ebyo bya award Kakensa teyeetaaga ebyo bya award ne bwolaba mu blogger ayagala nnyo okwekubisa mawulire ndi bamuwaana bwolaba mu blogger ayereetera bwagala nnyo okubeera ku TV station is doing the things for hype yo blogger abeeramu ne mentality y'ekisiiro era abantu nga butera nnyo badde ebbali Kakensa page will come back tujja kugizimba kuba mulyo ogusoosa okubeera nga bagibrokinga eri egenda kudda abantu Kakensa bagenda kumunonya because he has agira mawulire ge best reliable sources gune Kakensa buli yawukanira ddala nobeera olina omutima omubi kobeere gwe bbalamu gye muwunyire amatako gye mbeera simanyi mubeera gye muwunyire amatako gye musiibasiiba temulina kye muyinza kukola ggwanga abantu batalaafi and there's nothing you cannot even blackmail people you envy just an account utandika otya okubeera nga you envy just an account an account y'omuntu n'obeerawo musimanyi mbu gwe beef omuli omuguwulira waki temwagala abantu baba exposing
waliwo omukyala ngambe olaba abazadde bati basobola kuinfluencinga kwagala Museveni olwombu blog Museveni bwe yagula ba blog abainfluencinga abantu baagala kwebyezaako latta abantu Dr. Cipriano Luwanga nenkugamba ng'osiiba olyawo ngamba gowamana ne bagamba pengo obuli mukatuliki zero ne senga wange bamweza ka video nanvuma ngamba mwana gwo tumazeemu amanyi ovumota saba dinko ne senga ne mugamba gendo le mmana bomana ogende weegayule yimmano cheke masanganzira ababbi baje bakuteekemu ebigere manyi senga sigenda kuddamu kwogera naye kummanyira mbwamuloweza ka video ka Cipriano fe tuli buva mu family abakatuliki abatumanyi ffenna mutubuuzeeko mbovuma nja saabasomesa namugambe senga gendo le mmana ogendo ogigaziyo teke mu masanganzira obeera awo mpaka mazigwe abasawo bagande je bajja okusanga bakuteekemu ebigere bakusiyage never talk to me again not my aunt again nemujjako kubanze I stand for the truth omula na family nze na iso kyenda somye kyenda labe ndakirabe nabe nga saba dinko nibamuwadde akasente nakatwala kati kamaze omulakira akomawo yeekabya mbigalo bindi mugonde nze bambadde bikoma nnyoko kyokoma tomanyi byosoma bulijjo bose tomanyi byawula byensoma bino mbona bwadde ensoma bisoma olimba akaliro wakawulidde pipa madman gwe yakubeera mu kanisa nga mulimu omuntu omu abantu ekibasabya bizibu sinti bagala kulaba Yesu bamuzaala olinga amazi. People come to churches kusaba kulaba just kuona bizibu zijiruka nchikubuli abantu saba lwa bizibu. People come to churches bagala mamotoka bagala bulamu bana wabe kusoma dwaliro kuberenga dibedala isi ebingiza kuberanga sibya bei nnyo ebireeta abantu mu makanisa sikulaba Katonda tedi akira kulaba Katonda ni yamula ani amanyasu ani amanyesi namba yesi majipe mukubira no live mwina mulimba limba namba wasoso doti mu kusoma bitabo bya wani bya Italy bana basingo kuba bazi Italy singa abasajja abasingo kuberanga besi namba tako naba Greece basego bazibu nyo basipata kastemba soma bebasingo beba wanike bitabo Bible muri kusoma bya tusiri wazedda oli wali siba yugo sima Cipriano oli wali olimba abantu ukimanyi bulungi je kireta abantu bagala kuberanga bawona bizibu ani agenda kujja mu misazo. My aunt, tuliba katuliki yazze na ndeta mu bibozibozi byagule mugamba genda mu masanganziro kwate mmano gigayule. Abasawa baganda bakusanga obakuzini. Sisa yo statement yange. Cipriano alinga amazi. So genda kungamba kyata. Tewali muntu agala kulaba Katonda na Jesus taliyo. Abantu nonya sente. Na bizibu ebisinzo kubeera nga basi bituleta mu kanisa bwa mwobo. Kati abantu ebizibu gwe pastor oba gwe saba oyegiriza wefudde embuto biraba betuyitamu oranze okuza kati omulyo abantu batanso kunyigira abantu bakunyigidde ne byaddira omulyo bana babo batabali bo bagambe be wazala zaledde muzina aba sister mu CPO mumalo zina aba sister mu CPO abane mbako ekanizo abana bamwe babade ku social media mwina agana gali mbigweyo mwe mugazala kenyini gamaze okulaba video nigabagamba nti tata mulyo guli ku social media muli bamte mwina abana muzina aba sister mwe bamatako abana babagambe nje kiri kwate wika batukolere cyo musajja omukulu okaba ku myaka anjaenda ngawa Museveni osiba okubibwa jagalo bya pira ogwe baba maswazi zobo katuliki mutu manyira muli sente musirike nayo lyawo nomboze nange ebigambo mwenda bo omuntu nti byange uli musiru byosoma to bimanyi wachi wasome mu kigambo kigamba nti nasiya gamwa nnyinasi yakuzina mama wembi wani kosoro biso magwe mazi njala nkuwandikire kirange kigamba njala nze Cipriano ngenda kuzina mama nze Cipriano ngenda kusiya gatata nze Cipriano ngenda kulepinga mwanyina zosoro biso magwe mazi kubo biraba ozamu wasomye bisome wachi wasomye mwebe muze Cipriano ngenda siya gachitange nze Cipriano ngenda kabala mama wachi bisome nzo bikwandikire bisome andi gosoma busome muzabuza wana abantu mukutte ensimu gifudde y'abasiru tugenda kubavumanga everyday mpaka ga 14 nga 14 nja kubanga bana buli ndaku nnyo okuvuma abantu sinonyeza muntu inakalulu babalimba leme excuse omusumba no sawulinga ngo omuntu anasomanga ko mwana Museveni mwana ako kikati gwe kisibwa yakiyiye mwana nzani avuma Cipriano gwe negombanga daba kadiro wa mala mwana Cipriano kwegombanga mwana nene ngo busungu buneti mane ngamba labaga na amazi mwana kwata kubo funze mwana arasobaza mbato nyumiza Mizambu gundi kwata wacho wogeze no soma mu gendo siage mu mama wo olinga amazi Ibula najemo simu yonkulaba ko oli olabe simu najijemo ti mama fina kugulire motoka mu milioni 5 ebe achiya irasta bagula mukutu gugone wa mukuru gwe bagula kasi nakula bokola goli za NUP
Yibula. Atakoga. Mama Fina gulide motoka. Kutumanyi nze yakuwadeza zisa mu motoka. Tubimanyi. Zina bagambe mu video yange ye gulu Mama Fina nali nkwagala nnyo. N'ebibuuzo ebyo mbikyabanja. Bata Muzata yali enkize single balemesa. Lwaki kuba Muzata alinga abafera bufezi. Nga bakuba ne bagamba mugwana wo ba mukazi we ntino gwefuna omulimu kesi sinabongera ne bebuuza omusajja tuwadde n'omukazi wo omulimu lekiki. Nenga Muzata akulaga nti omulimu mukazi we yasoma masters alina kubeera okibaira kyamanyi kye bakoze kaddayo nga abayita. Muzata ekyamusa kuba nti elinga abayita nga bwe nnaku abayita nga bamuwa naye nga abayita. Every Christian is disappointed. Buli mukatoliki ali disappointed. Tuli bana baba katoliki mwana. Proud Catholic so ina choiza tugamba. Uyo musajja Cyprian nali mwegomba nnyo. Namulabe kati mbwa bakulesa. Olaba Museveni ekyakola. Museveni akufuula omusiru yakoze bwati. Yakwaka kwanda milioni nga 2. Ne bannonge mwaka mwawanisa ekipapula ekyo. Ne olaba wakwokesezza ndi kusawa y'okubanga you have to rectify those mistakes obeerawo wekka. Fwe kubona bana batalina kaliya banyesese ngule mbamwe bloga. Ironte bloga. Oli parapase, Museveni yetaga ba parapase, fe ba bloga balwanisa. Museveni wata kulwanisa ngako. Obira parapase. Boba go wetwalayo. Oba Museveni naakuyita, naakusasula. You know the bloga obira parapase. Bloga bali mu mulwanisa kakesa babujjeko. Befe ba bloga, tonna bira bloga oli parapase. Teri bloga Museveni bwayinza kusemberera. Bloga Museveni alina mulwanisa. Tekiriye. Toli bloga oli parapase. Tonna tuuka mu ligiya oli fala. Yensonga kigwe wetwala nayo. Fe tunnatuuka mweyate guledi. Tulina fe tukoze nnyo. My own aunt ambuuliranga gye nasibuka museerabira buguni ku Facebook temmalamu ne mugamba kwate emmano giteke mu stense ni mazi. I've been receiving messages leero mu bantu bemmanyi tino bageze kunkubira kungamba Merry Christmas. Baze kungamba wagambye kya Auntie Nabiri. Ni magamba Nabiri namugambye akwate emmano agiteke mu stense ni abasaba baganda abalinde bamusiya. Zo nnyumize bebe ekisiru katulabe kale bana bange banaafa. Katulabe wennafu sizikwe ku Bulaaya. Kuba gusenga gwabulwa amagezi edini yagumana ngude nafira bigwe guno gusenga ngo gubadde guli ku lujja teri musajja ali agutu guli agugagayide mane gugazeeko nze ngo nyemeze nze family enjiyuza we natuka sebebulwa amagezi navako bamanyi wakyaliwo omuntu ayizo gamba nti nafudde ku penga lw'ekimu tuseko wa family n'akaaba nabo bakimanyi mbayuza nze ngo mbulire bebe ekisibu nabo mbamenya nze we natuuka njakulaba Uganda mpya gyensobola okuddamu abaana bembali ku over mapeera ebintu ebiri organic ntukekeza nantuleko ku kisaawa kya Queen nvunnamemu bwe njakulaba waka neetaaga obukulembeze obupya sure nze bakyambulira ebyo ekisiru nti gwani nti gwe ssenga nze gwani mbu simanyi Bishop Cyprian oyakwebuza amagezi ndabe show ya Bobi Wine era ova kugiraba leero Bobi atudde apo family ya Bobi Wine ewaabwe Babi atute Bobi Wine wabe gye bamuzaala. Abantu babaliisiza kikiraga family facility tukyo kye nabagambe gulonze tuyina kyoyinza kungambanga na meeting Babi Kyagulanyi. Atute abantu ewaabwe gye babazaala ndabe abasajja family nge yanyiriza abantu abo. Ba doctor bana ba mwana w'abasoma bagagga abakyazize waka. Ne batula bonna wonna ne performing irawo. Zona iza kutwala wewa. We bebe kula ali ku video angali mu jiringiza mu fake account ya Champion Mavin. Simayimulo gwali running gundi ya Champion Mavin yasoka. Gwe mazi. Look at this video. Sio sema mugole muguli ya Champion Mavin oli mukulabe yokozesa. Nkubuziza zwina laza zuza kutwala wa. Watu le ba musibe kati obwavu bukunya mu matako. Bwe nkunya yo ntungo njerere. Wena sende zokoze wabiranga mu chiwatu ko manyoko na sende jozinje. Bobby is making money every day if he wants to. Uliao siranya amanyo gakutalazi. Big size. Are you still big size, idiot? Gujwa joizo tutwalango tochazizo twala mugundi ya chitao. Yechi watu inanda kukola simanya appointment okubukinga. Nyibeje chitao inanda booking. Stupid people. Bera mu government ogamira ba chitange namusazo tata wa kusaba sente okupangisa ekifo. Bintu bandi badde wenyumeza moza ni mwana wa minister. Ngo pangisa echi watu okuteeka wa abantu. Uganda jo yagala okulaba. Solomon ngapangisa wanu Love Beach. Are you stupid? You don't want to say these things. What wabulira amazima. You're still renting echi watu tata wa musasula sente. Nenga nayo chimanya tena wesi wenamba inoze twaliamba abasibaye aba this stupidity of highest degrees sagala kubida nzenga ngenda nganguleza ne otoba zinga njiri claiming ngamaluko mubuna ntasulo sa sente uteka oka performance
gwe bukati Zuena ayinza tutwala wa bakateka wo mukono Zuena ayinza tutwala Zuena atutwale wa bara mukazi wa ayinza tutwala kubanga lyo mazengo baba yimbi sibayi bikoze bichamu gwe promoter mukazi ayinza tutwala Sudan gyo tondira amazi gebidiba uze tutwala gwe mazi uze tutwala wa but look how successful the man is. Akulaga nti nakijja wano wakijje nakitwale Kampala nakitwale wabe lukunje bamwaniriza bannanko lye yazala abaana. And you hear someone saying nakiwala omusajja omutalaziwe mmana awoza mbuno tazote mwesaka nza kulonda mweswayi mu nyigo njaka. Nga badokita bakusinga okusoma gwateeka obutesibu bwala Museveni nakkanjabula nakuwa omulimu. Nga abasajja badokita family ya Babi ogirabye yamanya mukizanga ya sani niro. Kicho izo gambe gwanga. Kicho izo gambe gwanga sawa zino nga damu zino business okubeera ngo ogula bulu omuntu wafu emmana wefunira amambuluga emmana wefunira amambuluga kiba kitegeza tekati gobadde mu store tokera kubira ko mu gwanga ngo omuntu osobola kubira ngo olwala ebyo wa amambuluga gatukubanga matama ne emmana wefunira amambuluga damu zino dogo stories ezo okubeera mu nononya bululu gweteka wansi mu mbugo mboto osimanyi gato emmana etowolokoke ezo stories za kisiruzo waddamu ebyo osobola okubeera mu gwera stars kino kikubolira Bobby sisteke gwe nachi wala gwe mazi Bere yo bonebone n'amambuluga go mu mana bere yo bakutekinga yekiwero mboeva sibanye mbo weteka teka yo mbotoloke tuddanga mu kutumanyira komanyo Zuena tutwalewo Zuena iza tutwalawa wiya kani Zuena take us to them bazadde batutwalewo ngemujja mu MTN yo yamusangira ku bigundi nga yewanisa ali mu kuzina sankalewo Yesimbe kwa Miss Uganda namutwalira kauzi. Toddamu kotomanyira. Ebiri babobwere bena biri mulayino omukulembeze omukazi ayina okuba ayina gye yamujja we wakyazizza abantu mwana mwambano. Mwegasika ko postinga abana bazadde zara Zuena. Si tuddangamu. Mwengenda kuba yisabu bimpaka tunalonda akalu era mu Facebook muzideri nga tebana jjake eno ngenda kuba tabukira mwenna. Mwenna ngenda bakurashinga mamenye emenye bwenti mwenna. Mwenna ngenda batabukira. Fetuli ba wanu mani amenawe. Nze mu Facebook ogitwale mu joka kensa. Oyo nyimirira naye mpaka tuzimba page redda obuto. Ate mwina kye muyinza tukola ntubaddemu ne tubatabulira entungo matako. Era mujja kuziwulira. We are here to start the veterans. You cannot start Facebook katika kenso mujjeko. It is impossible mujja kuongani. Waliyo nga tutandika ekintu kino gwe mazi. Mwali wanga tutandika ekintu kino tosobola kujjako kakensenule kuno kyonjo kusiba. Tujja kufiirawo. Tujja kuzigulawo every day tuziteekeko kakensazi so stand back. Timujja mumanyira kuba tunayimiridde ku mazima. You cannot fight Henry. Kuki? Awunfiira uyo cowboy wange nnyo man. Sure. Tisobola kutuula wano ne mulwanisa kakensa nga ndi wano. Sure. Uyo homeboy mfiira wongwiwawo. Mumanyirani. Sure. Nachiwala gende yo bunamambuluga gagomo mmana. Toddamu kumanyira mukulembeza gwanga moyisa mu mannyo gonjula babavubuka bamuwagira bakaba kodeze muwagira nze munonyeza akalulu mumanyirani uyo Babi bamuyise bamuyimbira akayimba bulabye Babi bomulabye aho kubanze shonze Bobi Wine ayinza okukola shonze sigira bajimala muri basiru bulabye Bobi Wine nga yanjura mukazi waba omukazi ali eri afumbira abantu batabani nako n'abafumbira mmere ewanyina Bukani Bobi Wine kani bebe kulu do that. Bebe kulu idea yoko le chintu echo. Nkulaga abasajja bwesimbamu. Tomusobola. Tosona kuvuma Zuena solo fumba keche kinene nyemu. Tekyago batafumbira kuba nti omusajja ali annyonge yasolo jivubika bugundi. Ne mugobo omusajja emulangira okulenyo no kizo asiga ndagisi mutwe. Yaveera ndani. Kyekisajja sajja ekiri awo kikubwa yabwe. Yabwe wekubira omusajja omukulu yabwe zikuba baana bato. Ekyo kisize kigwe ekisima kikize kigwe kyensimbu. Kyalyangamu kekibwa Zuena no kikoba. Katosobodde kulisa kizongo omuntu omusolo kulisa abantu 15. Umanyirani.
Zendi wa big talent. Music wise ndi wa big talent ebigagamiro najijjayo ddalo ndi wa big talent. Mukama wange Kenzo mu bya music ndi wa big talent mu camp zonna politics ndi wa Baby Wine. Unengo muyimbi wange ali ku kidogo ngamba nti kati ono ye Eddie Kenzo ne Vampino. Ate Vampino ndiye muganda wange family ata okubirawo nkutta. Ku Vampo sinkutta. Waliwo musingo okubira legit Vampino nkutta. Ne Diamond Oscar nkutta. Vampino Diamond Oscar nkuba akaso. Abaganda bange ndubye nabo ku bbano. Sure. Na yora agambe penge maga kubera mweka ku Facebook nutubabulira amazima. Najja nemba gamba wano. Nemba gamba ku Facebook fetubira kole tuina buzibu. Buja ku Facebook kole byoko letu tuina fyo buzibu. Ni wajje omusajja awoza sebe anytime from now. Nemba gamba oyagera anytime from now aweza awe myaka ebiri ngatani nago. Aliwa anytime from now. Sichogeza bujere olugenda banga atumalira budde bamulese. Tuli mugundi yakukyusa buvunaniziba aweza anytime from now. Anytime from now okozewo kyokulaba Museveni omujja aweza anytime from now. Nemba gamba oyamba simanyi natete bikoze tajja kuwaga akyaliwo. Fetuliba prophecy twatu fetuliba consultant siyo mje mtu ebuza ko nemtoro nsa Facebook account nimba gambo ya guza mwi olo yakola ngenyimba bwe bwita simanyi damba simanyi ndumba adda mwe nyimba nakola post nimba gambo yo mu myezeji tajja kudamu kulaba wayi sinemi kulole mujja kudamu jira beje mbodoka mwaga mapenge yo hita achali wodumba tosora kuyimba luyimba lutaliri lwono lunyimisa nusinga nyerero nimba gambo nali ku chifu ndate penge don't head akola bwa nimba gambo yo fetuliba consultant fojo tulwali sabuje tubabuliri Museveni janto kubulire ndi wokiriza Bobi Wine okufuga tajja kutwala mukomera kusiba emisango ina miji ngalumbiye wagambe giri mu criminal court Georgia twesa ne Bobi Wine take up to peaceful transition of power Bobi tajja kutwala mukomera kuba manyi chiwo tajja kukomera ate mulina akawaje ke mmanje mwagala okukola Museveni mayi wache kine kisanja okyagala weka kifuga ko just emyaka eji ugambe muhoza akuwambe Nzira mu statement eno. Museveni tayagala kisanja kino kufuga Kimbalako. Neyo kye kisanja kyasubira musohoze okumuwamba mutabani we amuwambe. Oba yagambe mutasubira kufuga yerwaze rwazawe ekimbi kati anabeera kiriwe kiti. Obadde okimanyi Museveni oyo apulaninga okubeera nga ava ku bukulembeze bwa obubeera chairman wa NRM. Museveni apulaninga okuva ku bukulembeze bwa chairman bw'ekibiina kya NRM. Mutabani we amufuula omukulembeze w'ekibiina kya NRM. Kati Museveni alina wakawanyigo okwagala okwerwaza singa abawambye kino ekisanja yerwaze mu myaka egi bagamita kyasobola amateeka ne constitution agikyuse amateeka gaba gakugira omuntu ekyeyamani wa NRM okwongerayo ekisanja ekyo mpaka ebalonda mbolo muhoza ajje mu kisaawe ekyo aprotecting ekitaawe bino bino twabitegedde tetugenda kukuwa mwaganya kuba twateetosobola kufuga myaka egi gatonnafa naye kyokola utema oluwenda mutabani wo era kasita munawulira muhozi nti the chairman of NRM kino mukisuubire mubone mwagala kuddamu ku kiwe this is the time mugambe Museveni mwamugjeeko dda ne ekibalemesa kiri kimu Museveni omugjeeko but what is next akalulu okasudde okamuwadde Bobi Wine tomugjeeko Museveni lemerawo Bobi kyasiba Bobi abagamba nti no enkizo y'okuuma akalulu kulemerawo mangambe penge kyogera kituvueri ziddumu ne mbagamba agende wagala bamuyita Mr Frost mulabe oyo yanga yajja ne ati we bintu byayogera n'agattagatta nakozesa interview nga toliiyo n'abigattagatta ne mbagamba nenne ekyono kyandibanga kirimu olwazi kubanga kyo yakuba zunguli ne zunguli yamukuba mu luzungu ne mbagamba naakubye zunguli ne zunguli yo nabaddewo ebbanga noona ajja kuwangala yeyo Mr Frost yaliko yali namulaba ne ngamba n'akawanyi kaalese ku internet kajja kuwanga ne bonna abasinga bayaaye mulimu n'awanda amalusu najjawe jerikanya yika amalusu alinga ebinyira abantu babanyira amalusu bagamanya bagamba bamanyi veterani wali kuno kugenda kuggwa ogenda gamba Chelsea ogenda kujja mu character jensinga okumanya when is nothing like politicizing anymore kuwogana kwa mu politics mutamufunye munye emyaganya gy'okuwanda amalusu ogenda kujja mu kibozi style dilemma penge kyakuba omwaka gonna nga abatwala kirinya muti kogenda kungamba ki bagameze mbuguma n'ebijja mbankulinze mu gobozi dilemma ogumanyo ogumanyo
Onobera yogera ku politics. Unogera ku politics. Ugenda kasagayo kanyini ko kakulinzi. Kata ko nze ninga sirimu ninda bulinzi. Ne wala era mara kise ndoja ne kufuna. Ojendo kakasa. Na yeze kino nkibabulira. Terika kinsajja alaga. Ashibaga mwana byebirasi. Musajja gwosaba sente akuberedde wa kwagaliza ebintu byonna azakugamba njagala kino azakugamba njagala kino azakugamba nenge kikulwaniza justice kimu kyokka kyokka balamu kakensa ayagala Bobi Wine there's nothing you can do. Ashibaga nono mwazi megabytes by gigabytes mekasibe ku laptop bechokole ate nekira bambi Ashibaga tasobola kukuberaga. Get this from me. I know Ashibaga Kato is a simple man and I know baby simu meeting but deep inside I know he's somehow a nice kid. Naye wati wakole ebintu talina kwena idea how to hack someone. Tabimanyi. And by the way, nze muntu ayinza okera bashenga manya page ya 7 yewe ko isobolo bako. Bantu abali mu Europe mukimanyi because we have a lot of internet and we're more exposed. Okusinga omuntu ali Uganda yiyo buyaka internet. We have all the necessary tools and resources okujja ko page yomu. Try me. Singa ejo chetuddamu tikati onaaveeyo bebe kula aveeyo we can also tusobola bajja yabo tubajjayo tusobola bageza bana bazibola kugira zigoni zaabwe zo nabazinde bateka zi passport ne tusobola tulina internet tulina n'obudde ne muna kwandi bidebintu fe tugenda mpola nnyo tulaba ekyo kyala isi nnyo kati omuntu omujjako ku Facebook tubisobola ebyo fe abali ebula kuba we have enough internet we have time we have tools and all the necessary resources so bajjako. Ne but Ashback tasobola bintu bino but I know he's always this kind of kid. He'll always take credit wabera we kintu kyonna anyone because there was some kind of malice yakibuuka nagamba nti I'm responsible for that. Ngero omuntu omulala gwe mmanyi nti omuntu ayinza okufa nagamba nti fetu amusse bobolowooza nti that's how you seek relevance mu bino ebintu by'okubuloogi nga tenga siwe ki nenga teffe weetuli Medimo mulabye muganda wendo muganda wange ne mulida agamba just awe mulabuli gwasanze munange Medimo nkugambe ekyo kimu okalaba kana kasajja kakalu ekali mu yadde glucose yenna just funa muka visa kwa kirungi njo okuba nnyo katuwa jangu ko kone sire kukwate bulungi njogo just nonye mu ja kuwulira neka sompo obulago bojja kuba owedde ojja kakasa nti sibya glucose protein abeerawo ne tuweera ko ekikomo negwe just jangu ofune mu kadde muganda fale ku kimanyi nnyo oli muganda wange jangu olabe just oje buzi just mu maaso labana ajjako mu nnongo te mu ddakiika bino bito sibya ddambero ani asinga okubanga yakala nakala nze nakala rasta mwenye obukajja obwekawolo Allah just jangu okokowala olabe yeah man ompe just ompe obulago obwo bine bina tubalina abachina abarasha yiwe bali wana abasimu Sweden wan tubini ne Europe we just don't have that time no gamo muntu ndo mujeko ngabe yasomera ku hacking abasiba ku internet these are sophisticated people mo kubira mu bya IT and stuff ashabanga something like wicked hagamai ndi mujeko kuchi ninga so chikola just in a second no yebula nagamba kaze bali banzijeko luli nageze wo musajja yakunzi zako na cheunya nyi yanzizi zako yade musajja murasha na cheunya nyi nagamba no just yagize mapesa nga ata nagamba mpa chino nanzirako nenga bali muri batudde kyo kino nkulaga nti naffe tusobola to batandika kule babulawo kwaffe tulina obudde ne internet emala nebyo just bya kitonnyo tulina obudde wamma Medimo okalabya akasambi nagambe senga wange bagenda kuyingira bakusiya gesiya kirianga se bagenda kunzika ku kijja kye kimu naye nze nfaayo ni omuntu afaayo mutonzise ku kijja yogamba nze mba nfudde mba nkyayitaba yandopye wajjajja wange nze mba nkyayitaba nze nakala ba Medimo bakimanyi nze nakalira ddala bino bitusibya glucose kubeera ku protein eva tunywe atenga eva tubeeramu ekigirete ekigirasi newe akakasajja akasajja kaka nando munne tulonyezebwa emyaka egiwere 15 banne mwabaka jjale bwego fula nno bakabinyo banna tuli wakalu wona wokwata wakalu wa buli wokwata wona wakalu wa osolo tukaluka bakata kasajja storage nga wokwata wona we yasaya sadda
nga si byakuzimbuluku kumanyi tulina mwene enkoko enkalu n'ezimbulukusa olwo gye ndalabye eggulu bajinguziza n'enjigaana bakisibyeko wano akaayi ne baginejaba mu ike nga nagirambye ndabadde nto wano nga kato kakoko buli kamunye bwetwala nagirabye mu ike oluvannyuma lw'ennaku bbiri nga bagala jinguza naye nga nagirenga nagirabye n'akaayi medimu abazimbulukusi naye mulimu buno era omutwala emyaka oba buseera mu supermarket akakalu kekanze kabamu ebiroosa nga buli okwata wonna akakalu okajja mu kifo okukajja mu kifo lasita mwana okukajja mu kifo ene ecupa nze lasita nze muntu agula chipusi nga njagalako fooko eyo olwo nagiteeka mu bafaani bange temulina gwe mujja kukanga nze muntu agula chipusi nga njagalako just uma ate kirungi nti ozimbulukuse wanti wanene mba mmanyi wentunga Tadiasi wali omulasita ali mutono nnyo nabadaba yatunga ewatuufu paka we yafa ate gwazimbulukuse omubiri mba mmanyi wenteeka uma mba mmanyi wenteeka uma nze ngula chipusi mmagala kugula chipusi mu bikiraabo byammwe ebyo mba njagalako umeji tutandikira awo lasito osobola okukeera ku makya nga tokyalaba nga nditadde wali ndigyemu ngeri engege nensabinga emyaka egi wano mu studio bakusiba emyaka egi noddayo nodda ku street Allah bakimanyi n'obukoko bubeera wano obusinga okuba obwebbeeyi obukalu babuseera kati Museveni patwabanga obwobukoko obwo tukaluba buli wamu twayasa alaba kakensa kayasa kakensa oyo omulaba yayasa ayina emputtu manya ebbanga gye bamwogereza kakensa ngaagaani abasajja boogereza kakensa yabalemwa oyo kakensa tubeere peegi ye kuva dda abasajja bonna babula mukwano bye bamwogereza n'agaana kakaluba kakoko kana akaganda kakaluba tosobola kukamenya kakaluba bbeeyi era kagenda kuzimba endala tugiwagire Mwenda musaaga n'okusaaga bino babalimba jangu nkulaga ebulaya ba bodybuilder abatuufu ojja kakasa ng'oli layisi nnyo ogenda kugira wakyovuga X6 genda gitwaliramu eyange enky ebiwota wanda bevenero yakwata X6 nozeekubisa ebifaananyi wala gye ndinawo ogenda gitwaliramu enky ebiwota erya genda gitwaliramu ebiwata by'endogoyi ziwa abaana bwala ngeno namugulira zino zisebo zisitaaliyo enjeru X6 eriwo nepakinza gyenvuga gitwaliramu nabiwata nziga kwagala kagofu kayi kali akakadde naye nga X6 ekyajinguza kutwala biwata ne gye muveeyo mulayiniza muyinza okubanga kibakolera amakulu kuba enfula gino mukolamu ate kati wano bwiro bukirala esi tekiyinza okkangakangamuko era no lasita mwana kino kirala twetaaga buli munauganda ngaavuga X6 ensonga kimu twagala Bobi Wine atufuge ebyo tebikyakola mwana lasita ebyo tebikyakola olina okuba n'akawaayi kati se bagenda kubuuza kaliya yeeyimiridde nti gwe story ndi bodybuilder ate babyekwasa togenda kubagamba mbuze ndi mufunyi wa sente nga ate Bobi Wine ababadde nazo zikusinga ogenda kubagamba tewali kaliya kale beera mukakka muganda abantu dde mu byekiyaayo daika okipata oba e Uganda ogoberere X6 weri awo twaliyambi wata bya ndogoyi owulidde olangamba empita lumbuye ate lumbuye empita waki lumbuye yajja bba wamwenja lumbuye takwasika ku vidiyo lumbuye sojja kumulaba enkya ffenna ndi faani wa his biggest fan actually nja kumulaba enkya nange mbeerako embeera mu kiraasi wagamba kino kiggula luggi nange mbeerako nenzigula ejja agamba peeri gifune nenfuna ate nze ssebo Mr. Frost F6 Mr. Frost ssebo nga tebudde mulwali ekintu kyo kyakabi naye omusajja bagambe eri awo nzirugavu nagiteekaawo teekamu ebiwata bya stallion
Mbose ndio kulaga abasajja bano matwale balage molokezo zibe kubise ebifaananyi wono no layis kitwali mera ne twala kutwaza mu gym nembera nevuga emoloka sina tenjagaza nyoga nange ndo bamuyita Medi Kingdom ne yankubidde kawo nganaga sima yejiwagwa Brabas mugamba Medi nzora ino zimanyi sasola kola bintu ebyo nitera bantu mbuto oguze Brabas nentuda ku business iru jalese embozi okuwera nga ayingira mu zero estate awo ne tuogera na yebi mamotoka kate pa balina obutuuze bwe Bulaaya tusobola okutambula wonna ebintu ebyo kali tubagambe ekintu kye buli mukazi na mwana fuba okulaba cowboy nange ofuna omukazi nga Babi we are taking the dictator ali mu pani tajja kututta kutumalawo walabe bwe ne tuze n'aba maama we abegomba abafa basengaye bajjajja aba babaddawo ne nkulabira ati was so emotional bwe bekulu amatako ne gamumyuka nga abulira bubi osibo yite wamwe wakulira ikanyanya oyisawo guhama oguliya ogutumbise guliyawo tulana gutulira mukabaga wa makaka ndagamba hama jitwalide omusajja ono makalina ajikwa kuwemu sente otundire mukabaragala wagana kolo tani chechato awukanya nakuwa pulani ngamba hama ekadi jiguze makalina ateke mukabaragala nonchairawo tola kugira mazima chechato awo naye uwe objo wakulire wa mosibo yitawo boyisi tewali bagamba gugo guisewo gwana bakwevuma bwevumi ne Bobby yagenze waabwe bane bavunna male bamusabira bafaza bonna ne bajja tokyasobola kusobola kasajja kali kalala ekyo nja kukikujukiza mu Rasta tokyasobola kasajja kali nazi blessing sonna kati oli kimu kikunyiiza oli mugamba ziwena kubira loni esimu right ngewe ejja kuwa yawo eno amene ajibagiza parking ali kulabona omusajja ziyazati era ifye jobira mu yoko kubere ya wasi kati Bobby ayiroko bakulete entunuzi yewa iri ko lo tanuli yaguli etirike yentu nja kujja ku macha sawa nyange ina kubya live wano ku sawa nya nkoma wu ibaga magugo gwana guiseo nkoma wu to ina to iza kugamba abantu kaliya yafaka tuli kubisema imbu ngati bebe kuli agenze munafuna mubebe kuli agenze nafuna bebe kuli agenze munafuna kazali wano ndikogera video ali mukunda kagundi mbo ali mukunda gambo yesawa yoga kwata mzeta mugamba sikyabikole kujja okatugeze ku sensu ubisi ne wane sasiva ku live baganda bagenchandi wano usawa nya wala ngambe mbuzukuru wa Bobby kanyuka mu bakati Uganda nzija kudda Bobby Wine will give me protection inkoma wu ateja kusura kwa mu nyumba ya Bobby Wine wache chiroto cyaye kusura ko bulibwe buliso bulibwe wa Bobby Wine zonyumiza flat bye Uganda nteja kutula mbere bwe tika mama solo dede guru lijeri obira I want to wear Bobby Wine's clothes ira wadamo kola shina ga mama solo Bobby Wine ndemo jase akakutika kakoledemo ekoti Bobby Wine jako demo campaign Bobby Wine next flight ye wadamo okufuluma eggwanga bagende jeka mu briefcase njamba and I will show you nja kunonya Bobby Wine wali ampe suit jako demo gundi aranja gena ko mu nyumba Bobby Wine that is my dream era nja kuteka ifananye ku Facebook ngabanga budde mmere rujudde inze we mugamba nti mvumbe mula I will be in that house that is my dream mama sura ja kumfumbira mmere ba iri mutwe ngani walimba bongo ba Secretary David temwida kye mujja kukola badax babanjo ngabanda bako wali I will come back in paradise e nyumba ya temwida kye mujja nothing you will do ejanja kujja wano sawa nya ku machamba tokosinga sina gena mbimoro ube chankola ku weekend ninga nda kusoka kuba tokosa account tugenda kujizimba mbalagalira mugende abakyaliko mugende ku wolo yange mulabe page yakageza gyentaddeko empya link eyo muzimbe endwe page ya imwe kagensa ndwa bina kunja kubanga nkola video ngandeka ko omuntu ziseetaga page nze banzi block ya page neba kunzigala kaka neba nakatwala nja kudda kukagensa ngati si yampayo nakuleko nenyigira omwe nenkola sicha berene wegera sidda mu kuzimba ndala but I will still remain a legend nziramu nja kusigala ndi legend era nja kusigala wendi ngeka sukali kabawo makaba kyala ka the guys name sugar yabaga banne ka sajja kalika governor mchine ekintu ade kese beza ba mambulu gaba mu mana banachiwala amazi Bobby Wine ajja kubukulembeze bwe gwanga tuli bako
senga wange njimanyi wanyize, but it is so unfortunate. Tulina kyoyinza kukola kubeera the end of the day. Mubawala jjajja be yazaala abaasira nago omukubbo. Toyina mwana. Toyina musajja ali akujja ewaawo. Ozootu waduganye ffenna otuleze. Naye abaana bajjajja ge wasiraana. Nosanga Bobi Wine wali kyusa omukulembeze ntukuleze kujja ku Bobi Wine omusajja akwegomba. Kigere yovuna face kulinga kisinziro kya jjajja. Tosobola kufunawo musajja awo. Ebe nebizi bajja bafuga beat jjajja agenda okufuna. Nga naye yeekyaye kyayeddabu n'obufulembeze Museveni bw'atefuze obumbula. So tulina kyongamba. Ngamba mu Facebook yampumalamu face ya family. Genda ndobugenda kundopawa. Sitaga kuziikwa ku bijja kuziikwa bulaya. Nafana zika ndo mutima gwava. Nitaga bukulembeze mupya. Zikasonya manota magamba Bobi Wine ntino yesonga kyobadde kubodde kulujja kubanga deni nga Bobi akyali muyimbi. Obadde kulujja nga Bobi akyali muyimbi nanenge na byabufuzi. So Bobi is on the reason. Wacho obadde kulujja banga deni. There's nothing you can do me. No there's a chiko bayale monja bulukula. There's nothing you can do me. Kote mmanyi wembere no bulaya kachanga nava Uganda. Nebacha njomeze echika. Chiteka sende ku meza. Navaako nejawa. Ofuna ko seka onakutwala. Notawaza gwe yali ngali embizi. Wabira nge wajja jjajja tuli musajja wakati tuli embizi. Noza ko vumirira embizi okwasiza omusajja omusiramu. Nobera ongo tawaza buli nnaku ani akuseya ani akugamba nti abasajja bagala abasajjazi abatawaza bigana kusupe omujjayo. Bagala kawunya. Kale gwe yali ange embizi utayiko to kugamba muno sanzi no mbwino ovali ovumirira embizi. Seka yadduka yali akwagala. Waisi Amina ndeka mu message Amina ankoleji. Muwala wa Amina ankoleji. Yagende kyamo ku butusho ni bonna musajja ali amwenda na bwedya bonna. Nafuna olubuto musajja nadduka ona yali no musagazi gwe musajja ali mufu mugenda kungamba. You failed senga. Okomye ombo kandi licho okungamba ngo yagala nyo okate chokubana kwenda kusipiliana. Manyi kuuli. Ngate wali otabantu kogezeko nembasirambo jononyo obufumbo. Gwe mazi. Echo ne jjajja akimanyi sano mpasi wakwatira ku stories onnanze mwabya. Ne jjajja akimanyi nze mwamulula. Nze ndi munsinga nze nkimanyi ndi wonzeka. Ensonga kine yita sitani. Navaako. Sirina banganda. Onyemeza Museveni yani. Abawunyi b'amatako. Mufu gwawunya amatako yabafuga. Ngoddayo kubacyangu ngamba muzewe musisole woti ne weta college. Tuzali bali mutu falumu ne walita sniper nankube essasi nja kufa bufi. Naye nze roje nina yange. Era kumachota waze nawo guli uli ambizi ngomye ne mugundi ajjajja gwainanga n'embizi zonga nnya. Okera kumachota wala katabula mu toilet mbota otawaza chimazi. Don't come into my business. Sina unalimba kunanda ntimbeko kwa omuntu wa family one. Don't come in my business. This is my business. Blogging is my business. My own life. Manije muli. Siposi yankombo ba happy birthday cousin, happy birthday this. Manije muli. I know the cousins I get along with. Baganda bangeje bali. Bali mu America, bali London. Those are the good cousins I have. Uganda sina cousin. Get this. My cousin wali wali London wano. My sweet sister wali Dubai, Boston. Jebali. I don't have any cousin in Uganda. I don't. Nabo jebali baganda bange atera baganda babano. Baganda basenga wange gwe manyi bena linsingo kwa. Otherwise sirina. Naku. From the bottom of my heart, I just want to sign off this video and say it's been a pleasure talking to you, but tomorrow I'll be live. Tomorrow I'll be live. 10 in the morning, Swedish time. Zija kuwa sawa mukago kwe Uganda. Zija kuwa sawa mukago ze Uganda. Hey, ambao kusendeza tiketi muno zijangwe bulaya. Matwitanga baye mutuyo enjaga. Nze ne chika nkyabuluza. Nzo teka we change n'ekizimba nateka wa abaana abange tunisero okuzaala leero tunayitwa emanza zo ndya Roma nomera nekule chiki ekirala mwe nimbalaga nti mwafadda ngutereza
ne bajjajja ne mbatereza mwenna okulaga nti ze navaako. Ne bamumanyira naawe. Munda ku Facebook emyaka gyo kimyaka 9 uli ku Facebook okyagala ki Facebook olina agaana agalingirize. Shia tugamba 14 tulina okulonda Bobi Wine. Tulina okulaba nga baselekta Devi babira mu kino ekintu. Muganda wange asinga okubeera omusajja yasoma ennyo. Alex Waiswa mufumbiro. Alina okubeera nga gundi waawe nyina awo. Mubasoga ino bakulembera nga emo. Bashamye mu malende baganda bange. Basauda madada balina okubeera ku kino ekintu. Ba Bobi Yanga tulina okulaba government. Nga buli musajja yena afuna ekyokulya. Nsigadde nze penge nja kudde enkya ku ssaawa 4. Mwenna mbaagala nnyo. Era bagenda kulaba video nga bayomba. Tuzimba page ya Kakensa making sure okebera ku wolo yange. Link nagitaddewo mugoberere. Mbaagala nnyo. Respect.